Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Abagezi b'ensi eno bulijjo balafuubana okuyiiya kiki ekigenda okutwala ensi eno mu maaso era kitutuuse ku kwesiima. Ekyo bambi ebiseera bingi bakikola era ne bazuula ebintu ebirungi, naye ekyennyamiza bambi bye bazuula tebitera kuwangaala, kubanga bwe bayita ekiseera ogenda okulaba nga byetaagamu ennongoosereza sinakindi okubiggyirawo ddala baleeteyo ebipya nga biri biweereddeko ddala. Ekyo tekyewuunyisa olw'ensonga nti amagezi gaffe abantu n'okutegeera kwaffe kukomeke, naye ye nannyini nsi Allah subhanahu wa ta'ala wakati mu kutusaasira ennyo n'okwagala okutuggyako okuzitoowererwa yatukolera endagiriro n'agituwa era n'agitulagirira tugyekwateko. Endagiriro eyo nga yeeyokka esobola okututuusa ku kwesiima. Endagiriro eyo nga tewaliwo kizibu kyonna okujjako ng'ekigonjoola era nga tewaliwo kiruubirirwa kyonna okujjako nga endagiriro eyo ekitutuusaako, nga egatta wakati w'ebyo eby'ensi n'ebyo ate eby'enkomerero. Endagiriro eyo erongoosa buli mulembe era etuukana n'omutindo gwa buli kitundu, teyeetaaga kukolamu nkyukakyuka yonna okuviira ddala Allah lwe yagitusiza ate n'okutuusa lwa Allah lw'anaazingako ensi eno. Endagiriro eyo ya Qur'ani, Allah bwe yagitulagirira yagamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa nti inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ddala eno Qur'ani eruŋŋamya eri ekyo ekisinga. Muganda wange ne mwannyinaze, yenna ayagala ekisinga, yenna ayagala ekirungi ate nga kigatta ekintu kimu ky'ogenda okukola nga kigenda kuleeta obulungi bw'ensi eno ate n'enkomerero, okube ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, munnange weekwate ku Qur'ani ojja kubeera muwanguzi, ojja kwesiima. Assalamu alaikum.